Wiki ewedde abakulumu kibiina ki NRM baava ne batangaza ku nsimbi ezaziteekeddwa okuweebwa abo abeesimbye ku kkaadi y'ekibiina nti obuyambi buno baliwa kujja essaawa yonna era bangi ne bagumira ku ekyo. Ssentebe wa NRM mu Buganda era minisita w'ebyobulambuzi Godfrey Kiwanda Ssuubi yategeeza nti ababaka ba Paalamenti baali bakufuna obukadde 10-10, bameya b'eggombolola n'ebibuga nabo bafuna obukadde 10, abeesimbye ku bwakansala bwa disitulikiti bafuna obukadde 5. So ngata abesimbye kwa kansala b'eggombolola bali bakwebwa obukadde 2 bokka za kubayambako kola activities ezituyambako okuyambako ba candidates baffe bonna ba flag bearers okusobola okuwangula akalulu. Wabula bano olwaleero kibaweddeko bategeezezza nti ensimbi ze baasuubizibwa tezikyawera. Telefoni ekitegeddeko nti bakansala abalina okufuna obukadde 5 baweredde obukadde 3 bokka, abalina okufuna obukadde 2 baweredde 5,500 era bangi baziganye. Emitwala 5,500 twagiganye era tugenda twagala kunoonya chairman w'ekibiina tuzimuddize ssente ze oba tuzitwale ku sekuriteriyeti ekya Ddondo. Ndi mu bulumi nakakozesa emmiliyoni zange nga 8 okuva mu kamyufu nze mu kalulu akalala nga bampa 5,500 kuno okujoga sikula bange. Katugamba tutya abalonzi tetulina ssente yonna yonna gyoyitira nga twagala nti oli bamuwa miliyoni 200 ono bamuwa 10 ono bamuwa bweziti naye nze sirina wadde akantu. Bwagaba 5,500 nga tuyezigabwa miliyoni 5 emekemeka nezibibwa n'owulira nti fulufiga bamwadde bweziti kuni bamwadde bweziti. Wetukite ku ofiisi za NRM Makindye we bagabira ensimbi zitonga bannakibiina bangi bali mu kusaberwa era bambalabiddwako nga basabiddwa ekane mu kibira. Bano bagamba nti bamanyi kyakuzzaako kubanga bazze basuubiza abantu baabwe okubawa ku nsimbi wabula eziganya okuvaayo. Maybe ebitatambula bulungi ku bigambo by'essente ezo kubanga ssente ze baali basuubiza ate abantu bagamba si ze baaweereza. Obuzibu obuliwo nti ani abagamba? Obuzibu tulina nti tutambulira nnyo mu ŋŋambo. Twandyewaza eŋŋambo tuwagire ekibiina kyaffe nga bwe kiri. Waabo oba oli muwagizi lwaki oyagala bakuwa ssente owagire? Ku mulundi guno amaanyi gonna twagateese ku kyalo. Essente endala ezogerwako teziriiwo. Ezo ssente ze tulina za kuyambako buyambi leadership zaffe oba ze tuta party structures okukola omulimu gwa campaign. Balumiriza nti ensimbi ziwera obuwumbi 3 ze zaawe ekitundu kya kampani emirirwano kyokka abakulembeze mu kibiina ne bazezibika. Ku nsonga eno Kiwanda ategeezezza nti ensimbi ezaava zaali obuwumbi 2 bona bokka era nga zaaweebwa obukiiko bw'ebyalo. Bako nti tulina ebyalo 70,000 nga mu 8 bw'obeera ng'okubizzaamu 3,000 olwedde oba omaze okuyingira obuwumbi nga 22,000 oba omaze okugenda mu byalo. Kati gwe bw'ozigulira nti NRM yafulumizza biliyoni 24 olaba nga nnyingi ennyo. Embeera y'emu y'ebadde kugombolola ez'enjawulo mu kibuga okuli e Lubaga, Kampala Central, Kawempe ne Nakawa nga n'abeesimbyewo ku bwammeeya bagamba nti mpawo nnusu gye bali bafunye. Ssentebe wa NRM mu ggombolola y'e Makindye agamba nti kibiina tekirina ndagaano na muntu yenna ku nsimbi ze babanja. Tetubasuubizanga ssente abantu ekibiina kibayambako buyambi. Kibayambako buyambi nga ssente ez'okukuuma akalulu ba agents n'okuba ebipande naye tetugaba ssente ng'ekibiina nti genda onoonyako. Nedda nga pate tevangayo nti yalangirira omuwendo gwo nawabula nga pate tutuula resources ze tulina ze tuwa abantu baffe. So pate bwe nateyagala kumpa ssente ebireke but njagala ssente bwe beyagala kunsupportinga nga ewulira ndi kandidate waayo empe ssente ezingwana nsobole okuvuganya akalulu kano nka wanguli. Nsaba SG ne ttiimu yo muveeyo muyambe ba flag bearers ba NRM okulabika nti bawangula kubanga ekituufu kiri akalulu k'e Kampala kalimu omusaayi. Akalulu k'e Kampala kalimu omusaayi. Twagala mu akantu ngombe 5,500 mbuuza posita zokka zokka ettu bazikubera ssente mmeka? Bungi naawe nva kuno kumba. N'okutuusa olwaleero tekimanyiddwa wa ensonga eno gye neggwera anti buli lukya eyongera kulanda ng'abeesimbyewo balumiriza abakulu mu kibiina okwagala okubasuula. Robert Mwanje, BBS Tefayina. Era okuvaako mu